wakitiibwa bwe tumwekwasa ne tumukoowoola yatusuubiza ndi bwe tulikyusa amaaso gaffe ne tugajja eri ensi ne tumukoowoola ng'abaasooka bwe baamukoowoola, alitutunuuliza amaaso ag'ekisa, si ku lwaffe wabula ku lw'endagaano gye yakola n'abo abaasooka. Tumwebaza abugyeko eddiba, ate tumwebaza olw'okuba ggwe nange tuli balamu, nate okuba nga tukyasobola okufuga n'okukyusa ebyo ebiriwo kaakano, ate n'okubumba ebyo ebisobola okubeerawo enkya. Tubasaasira mmwe abayita mu bulumi. Buli omu waali walabira enjuba n'omwezi. Buli muntu alina obulumi bwe obutannyonnyolekeka. Ogenda n'olowooza ggwe ekizibu ky'olina kye kinene, ogenda okusanga munno ng'ogamba mu mwoyo gwo nti waakiri nze kanjira ntambulira awo. Kale y'entandikwa era y'enkomerero. Entandikwa teyamutandika naye yatandika entandikwa. Kyavudde akwata ensi n'agizaayo ku ntandikwa. Okuddamu okutegeera n'okuyiga ebyo eby'omusingi olwo ensi esobole okutambula nga ne gyeraga emanyiyo. Kale tubakoowoola okwongera okutegeera, okwongera okwewaayo mu kunoonya okumanya n'okutegeera, okwongera okumuwanjagira okutuwa amagezi agatusobozesa okukozesa ebyo bye tumanyi ne bye tutegeera okubiggyamu amakulu agagasa ensi, ate oluvannyuma naffe ne gatugasa. Abaana bali kumpi kukomawo mu luwummula. Waliwo eyaŋŋamba okuva mu programs zino tebuli awo ninga atayagala kusoma nedda. If you want to lead, you must read. If you want to earn more, you must learn more. Njagala okusoma ennyo kubanga amazima nange ensomi ate nkyasoma. Ate era sisuubira kuwummula kusoma. Nsoma buli lunaku. Ne bwe mbeera mu bantu nsoma. Ne bwe mba nkola ebyange nsoma. Ate ne bwe mbeera mu studio wano mba nsoma. So newankubadde nina kubanga njogera naye ate mba nsoma. Kale abaana bakomawo nga babataddemu ekirungo ky'obuyivu. Bwe bakomawo awaka nsaba tubateekemu ekirungo ky'obuyigirize, kubanga obuyivu obutaliiko buyigirize bubi. Ate n'obuyigirize obubulamu obuyivu nabo tebumala, naddala mu mulembe gwe tuyina oba gwe tulimu n'emirembe emirala egitwolekedde. Obuyivu obutaliiko buyigirize bubi, naye ate obuyigirize obutaliiko buyivu tebumala. Bo si bubi naye tebumala, naddala mu mulembe guno gwe tulimu n'omulembe ogutwolekedde. Lwaki obuyigirize obutaliiko buyivu tebumala mu mulembe guno? Kubanga waliwo ebikwetaagisa okumanya amagezi amagwira. So amagezi amagwira gateekwa okutuula mu magezi amazaaliranwa. Ne bw'osoma n'ozimalayo zonna naye nga tolina magezi mazaale, oba okutegeera kw'ofunye nga tekutudde ku misingi gy'amagezi mazaale na mazaaliranwa, anti era okugasa ensi kuba kutono.
obeera ogenda kwegasa wekka. Baba beegasa bokka, era baba beetunuulidde bokka, era baba beerowoozaako bokka. So obuyigirize obwazimba ensi eno ne bugituusa ku mutendera kaakano we tuli, we tugyagalira n'abangi we bagyagalira, bwe bukulu. Muyigirize abaana, kubanga ekigendererwa ky'okuyigiriza omwana kwe kwongera okusitula, okumanya n'okutegeera, naye ate n'okugabanya amazima. Ekitutwala mu masomero tusome kwe kuzuula ebitali bituufu n'ebituufu. Kyokka ebituufu ebyo tubinoonyeemu amazima mu byo. Kyemuva mulaba bw'ogenda oyiga okweyongerayo waggulu, n'ova ku mutendera ogusooka ogwa digiri esooka n'ogenda ku gwokubiri, batandika okukubuuza ebibuuzo nti naye ggwe mu kusoma kwo kyanjawulo ki ky'oyongeddeko oba ky'oleese? Ekitegeeza nti otunuulira ebyabanno bye baakola ne bye baawandiika ne bye baategeera, n'ozuulamu ebbanga eryasigalawo gwe n'olijjuza. Ekitegeeza nti okusoma si kutereka buteresi ebyo bikugambibwa, wabula kwe kubizuulamu obutuufu n'obukyamu, n'omanya nti newankubadde kino kiri ku nsomesa egobererwa naye si kituufu ng'omaze okuyiga. Kyannaku nti omuntu alinga nze ne bw'asoma ennyo tasobola kwawula mazima ku kituufu. Fact and truth. Ekituufu kiri nti ndi mu studio za CBS 88.8, naye amazima gali nti era ndiwa eddakiika ntono olumaliriza wano eryandeese nga nditunuulira. Ekitegeeza ebituufu bikyuka naye amazima tegakyuka. Okuyigirizibwa kutuwa ebituufu, obuyivu butuwa ebituufu, obuyigirize butuwa amazima okugajja mu bituufu, era butuyamba okukozesa ebituufu nga tutudde mu mazima okusobola okukola ebyo tulina okukola. Olumu ensomesa ze tusomesa wano si nnyangu kutegeera. Mwattu n'ensimbi aŋŋamba nti leero okalubye. Kituufu, kubanga kye bayita amagezi si ga ku kkubo nti buli asaanidde n'atasaanidde agasanga. Amagezi bw'otuuka ku kkubo ng'oyitako, ova ku kkubo n'oyita mu lusenke, n'oyita mu ssere, n'osanga ekyazi n'okisitulawo wansi waakyo, ate we wakwekeddwa amagezi. Kyentegeeza mu kyo nti amagezi si mangu kuzuula. Kale bw'ogawa ekitiibwa gakuweesa ekitiibwa mu bantu. Si amagezi gatudde mu buyigirize. Ensonga lwaki mulaba yali musajja mu Russia, nakyogera wano jjuuzi, yagamba nti abaana abato si mikebe gya kujjuza, wabula torch ez'okuteekako obuteesi. Not things to be filled. Tetubasindika mu masomero ng'emikebe emikalu bajjuze. Omulimu gw'essomero n'omulimu gw'omusomesa omutuufu kwe kuteekako system oba enkola eyakisa ekyo ekisangiddwa mu mwana, kubanga omwana torch mulisizo. Omulimu gw'omusomesa oba omulimu gw'ebyenjigiriza kuteekako, kubanga kyateekwa okwakisa n'okulaga ensi kiri mu ye, tebakiteekamu buteesi. Bino ebisomesebwa birina kuyambako kuzuukusa na kwongera kunyweza ebyo ebiri mu ye. Obuyivu bwe butta ekyo ekiri mu muntu buba bussa ensi, kubanga ensi tetambulira ku buyivu, ensi etambulira ku buyigirize. Obuyigirize bwe bulera obuyivu. Kyemuva mulaba abayivu tulina bangi abatali bayigirize, naye ate abayigirize bangi abatali bayivu. Ekyo nno nze kye nali ngezaako okusomesa.
kubanga n'olulimi lwenjatula kaakano terwayiyizibwa nze ate terwatereezebwa nze, lwatereezebwa abaasooka, ekitegeeza ate nze alukyamya nga ndwogera ate sina kye nayiga. So newankubadde ensi enteekako ekigambo nti nina diguri, oyo alina diguri, naye diguri kyeki? Kyeki? Si ze empapula ezikuweebwa nga tugenze mu ssettendekero ne batusomesa ne tufuluma. Diguri si ze empapula, newankubadde kwe kubeera ebigambo ebyogera nti tulina diguri. Diguri by'ebikolwa byaffe n'ebyo bye tusobola okukola nga tujja mu ebyo bye twategeera okukwata ku bulamu bw'abalala, oluvannyuma n'obwaffe ne bukyuka. Anti Katonda ensi yagikola nga situliiwo kwegasa, tusooka kugasa, oluvannyuma ne batugasa. Bwe tugasa ensi nga tugiwa ebyo bye tulina, ensi etugasa ng'etuddiza bye twetaaga. Ogwo gwe musingi gw'ebyenjigiriza oba gw'obuyigirize. Obuyivu bwe bubulamu embala y'obuyigirize bukyusa nti omuntu asooka kwegasa nga tannagasa balala. Kituufu omuyala tagaba mmere, kituufu, naye teriiyo kintu kyakolebwa Katonda n'obutonzi nga kirina kugasa muntu oyo okusooka nga tekirinagasa balala. Kubanga naawe bizinensi gy'otandika tosobola kuggulawo dduuka n'ogamba edduuka lino ndiguddewo, liri mu kikomera kyange munda, era muno ab'enju yange be banaagulanga mu dduuka lyange. Kati ono John alina kamera ekwata ebintu bino n'amaloboozi gano n'abibateera ku YouTube. Tasobola kukwata kamera ye n'agiteeka mu nnyumba ye n'agamba kamera eno enenkwatanga n'abeewange. Tebimugasa. Emugasa etya? Ajja n'akwata ebifaananyi bino n'abibateera ku YouTube, mwaba byagadde ne mumuyita ate ne mumuwa emikolo, newankubadde abantu baffe ate temubeererawo bantu nga bano bababeererawo. Mulinda ne bagenda ne mwogera ebigambo ebirungi. Abakubeereddewo naawe babeererewo. Okubeererawo omulala tekitegeeza nti gw'olina gubeera mwoyo. Mubayite bano ba John Nsimbi, mubawe emirimu bakwate emikolo gyammwe, kubanga gyakoma okubeerawo obulungi nabina ajja kubikola nga tanneemulugunyiza. Tero mnange leero sina mafuta gandeeteeyo. Teri yamutuma yeetuma, naye akikola ku lw'obulungi bw'abalala. Obwo bwe buyigirize. Ekimalawo ensi era ekigitwala kaakano buyivu ku bulamu buyigirize. Ekinjogezza ebyo kubanga abaana bakomawo mu maka gye bazaalwa mu kaseera mpawe kaaga nga bava mu matendekero ne mu masomero. Mubayigirize ensi n'emisingi egirera obuyivu. Bwe banaabeera abayivu ne bafuna diguri nga si bayigirize, tebagenda kubeera mu nsa era tebagenda kuba bantu abagasa ensi, bagenda kuba abantu abeegasa. Bebo boolaba nga buli waabeera asooka kwegasa. So newankubadde nga obuvunaanyizibwa obusinga butuweebwa okugasa abalala, ate era bangi mukimanyi gy'okoma okukwata ku bulamu bw'abantu abalala bangi. Abantu abalala bangi gye bakoma okukwata ku bulamu bwo. Kale ensi yabumbibwa ng'okufuna ky'oyagala olina okuwaayo ky'olina. Ekigikyusa kiki? Ti abaagala okufuna nga tebalina kye bagabye buli lunaku omuwendo ogwo gulinnya. Anti kyova olaba ffenna kati tutwala butwazi. Kabonero akalanga ki? Akalanga obuyivu obutaliimu buyigirize. Abaana bwe badda mu maka gammwe oba amaka gaabwe gye bazaalwa, boogere ennimi zaabwe. Abazungu bano baali bagezi, ebisigadde byonna baatukkiriza tubivvuunule.
naye tebaatuwa mwaganya kuvvuunula bisomesebwa. Kuba mwakafaananyi ng'omwana akola digiri ekyambogo ey'okukanika emmotoka nga yingini eyo buli katundu twakavvuunula ne tukamubuulira mu lulimi lwe. Kuba mwakafaananyi ng'omwana yingini ne bw'azibiriza buzibiriza yonna agimanyi. Kyova olaba nti omwana afuluma ne digiri mechanical engineering nga mulungi naye ng'atawaanyizibwa, ate omwana yakoma mu pittu ng'akulidde mu galagi n'aba nga tatawaanyizibwa. Kyengezaako okubalaga tuyunge obuyivu ku buyigirize tusobole okufunamu ng'ensi. Ne bwe tunaafuuwa Olungereza abantu n'obasinkana nga bali wano baddugavu emibiri middugavu naye nga teyeenyumiririza mu lulimi lwe. Okwogera Oluzungu tekitegeeza nti ntegeera. Kirungi okuyiga ennimi endala. Buli muntu yalibadde amanya ennimi endala nga 5. Kirungi. Naye omuntu okutegeera olulwe n'okuluvvuunuliramu okumanya kw'ensi n'akuteeka mu kutegeera kw'olulimi lwe kwe kugassa ensi. Abaasooka banjigiriza bwe nfuluma ennyumba ya kitange ntuukira mu luggya, bwe nva mu luggya ne ntambulira mu lunyiriri ne nsisinkana omutuba mu nnimiro ne nva ku mutuba ne guntuusa ku masigo okufumbirwa emmere ne ntuuka ku kasolya waggulu. Banjigiriza nti bwe ntwala ensonga yange etongozebwa n'etwalibwa n'erukibwa n'egombololwa n'esazibwa okutuusibwa eri Katikkiro n'agitikkira n'agiwa amakulu okujanjulira beene. Ago gaali magezi g'ebuziba. Bwali omwo mwe mwava LC system Abangereza gye baakozesera gye baagabanya. Ebyo byonna bagenda okubisanga nga tewali bayivu naye waaliwo abayigirize ate abalina ne PhD ez'ensi yaabwe n'embeera yaabwe okusinziira bwe baabeeranga, kubanga era mu ffe mwaba abaasooka mwabangamu abatikkiddwa ng'olw'okumanya n'okutegeera n'amagezi olw'ebyo bye baali bamanyi. Kale twogera ebigambo bino muleme okuwuliza ebigambo bino, temubiwulira, muwulirize emboozi enyumizibwa ebigambo bino. Programu y'olwaleero ngiwaddeyo eri mmwe abazadde abalindirira abaana bammwe okudda. Tebagenda kutwala kiseera kiwanvu awaka, bagenda kubatwala akaseera katono, dimansi nga 2-3 school fees bazeetaaga endala. Naye ekibuuzo, omwana wo ajja kuba muyivu naye omuyigiriza asobole okuyita mu nsi eno ng'agasa, naye nga naye yeegasa, ategeere omugaso gw'obuyivu bw'afunye, asobole okuvuganya n'omwana omuto ow'emyaka gye ali e China, ali e Japan, ali e India, ali e Bungereza, basobole okuvuganya. Kyekibuuzo kyembalekedde, kubanga emirimu gyonna gye tukola mu nsi, essomero erisooka eritendeka emirimu egyo, eritendeka omuntu ow'ensa liri waka. Awaka bwe wafaafaagana byonna bifaafaagana. Ekitulwanyisa tugezeeko okwogera ebigambo bino gye tuva, kubanga bwe wabeera omusingi gw'omuntu. Bwe batunuulira omuntu ng'atambula mu kkubo babuuza ani amuzaala, avaawa? Eyo gy'ava gwe musingi ogulera ekyo kye balaba. Bwe kiba kirungi omusingi gwali mulungi, bwe kiba nga tekiriimu nsa omusingi guba gulimu embala eya bulamu. Kale tuddeyo tukitegeere nti Ssaabasajja Kabaka bwe yasiima n'atandika Kyabassa yali tagitandise ewulirizibwe mu lubiri, yalina kuwulirizibwa abantu be bonna. Ekitegeeza buli mulimu gwe tukola oguvaamu ensimbi ogutugasa
gusooka kugasa balala. That is the divine concept of success. Yenteekateeka y'obutonzi ey'enkulaakulana. Buli kyokola kiteekwa okuba nga kisooka kugasa balala, oluvannyuma naawe akitandise ne kiryoka kikugasa. Tuleme okukikyusa n'okukyusa enteekateeka eyo, kubanga ffenna tukimanyi bwe gutyo bwe guli. Ennaku z'omwezi nga 6, enzingu 6, ezzooba lya muzigo. Kambagondeze omwezi ogw'okutaano ogujja, May, tujja kubeera Masaka. Oba olina ebibuuzo byo, oba olina by'oyagala okumanya, oba olina by'oyagala okutegeera, situgenda kusomesa, tugenda kuwuliriza nga tusomesa okuva mu mmwe. Ennaku z'omwezi 6, essaawa 4 tujja kubeera ku Maria Flow. Mujje tukubaganye ebirowoozo, tugenda kukubaganya birowoozo. Mbeebaza okuwuliza programu eno Manya Kyoli Manya Omulimu Gwo. Nkulisaayo bannaffe mwenna abasobodde okumalako ekisiibo, bannaffe Abayisiraamu, era tubakulisa okutuuka ku Yidi Al-Fitri. Tuweebaza ebbanga lye musiibye, tusaba Mungu asaasire okusiiba okwo, akukkirize, ate atuweemu ffenna empeera ey'awamu ennene. Embeera ezo tuzikuume, ez'obumu, ez'oluganda. Kisinga okugaba okusinga okutwala, yembala kwembadde leero. Mugende ku YouTube, teekamu Simon Ssenkaayi Foundation. Mu luwummula luno abaana balekereyo vidiyo emwemu bagirabe, olweggulo babuuze ebibuuzo mu kubaganya ebirowoozo. Bagende okuddayo mu lusomo olwokubiri nga waliwo embala enjawulo gye bafunye mu bo. John ono Nsimbi, mumuyite mumuwe emirimu. Mu butuufu atambula n'ava gy'ava, n'ajja wano n'akwata ebifaananyi bino n'abibateerayo ku mutimbagano gwa YouTube nga teyeemulugunyizza. Naye omulimu gwe si gwe guno gw'akoze wano. Omulimu gwakwata mikolo, akola mikolo eyo. Ali ku 0704 22 46 54, nooti 7 nooti 4 22 46 54. Nditwala bingi afa tatuuse. Mumuwe emirimu, temumuwa buwi ssente, mumuwe emirimu. Nammwe abalina ennyingi nga bulwede mwakolakola dda muzimuwe, tekiriimu sitaani. Naye mumuwe emirimu asobole okunywera n'okuguma, akole omulimu gwe nga teyeemulugunya. Sigambye nti yeemulugunya. Mugende mulabe ebintu ebyo, ate mumuyite abayamba. Ate naye mumusaba bwe baba bamuyise akole obulungi obutagambika, era akole ekyo ekimusuubirwamu. Mbaagaliza ekiseera ekirungi. Katusabe Katonda atusaasire, atuwe ekisa mu bye tukola, era atusobozese.